love Sarah? Emboozi nnyingi ku bantu abagenda ku kyeyo mu ggwanga ly'e Buwarabu zitera kubeera z'amaziga ng'abagendayo naddala abawala balangira ababakozesa okubatulugunya. Kino wabula si bwe kiri ku Sarah Nasanga ng'ono emboozi yabadde ku mutimbagano okumala ekiseera. And I know we're going out now to do a few things, but you know, we love you. Waliwo akatambi akakwatibwa mukamaawe okuva edduubayi ayitibwa Khalid nga bamusiibula okukomawo kuno ajja afumbirwe nga bwe yali asazeewo. They never say no. Everything I want, they give me. So guidance alama, I want to say thank you. Sarah nga ali muyambi wa Waka yafuuka kitundu ku famire eno era nga tekyali kyangu bakamaawe okukkiriza nti yali asazeewo okubavaako akomewo mu Uganda afumbirwe. Khalid ne mukyala we baasuubiza okuteekateekera Sarah embaga ye ng'ekirabo era nga n'okubaako baakugibaako. Embaga eno yali yakubaawo mu January w'omwaka guno wabula neeyongezebwayo olw'akalulu. Olwaleero Khalid ne famire ye batuukiriza ekyo kye baasuubiza mu nnyambala eya kuno be bamu ku bakedde ebweru w'ekkanisa ya Namirembe okulinda abagole. Ku ssaawa 8:15 Sarah atuuse ku kkanisa eno era n'akumba wamu n'omwagalwa we Dalton Kibuuka gw'amanyidde kati emyaka 6. Maama wa Buganda Sylvia Najjinda naye abaddewo nga Nassanga n'omwagalwa we bakuba ebirayiro. Abamanyi Sarah okumala ekiseera bali ku bye boogedde. Tukolera emyaka nga 10 and nabeera naffe nabeera nga sister waffe era Sarah ye muntu eyali ayagala Katonda yali muyonjo nnyo. Maama wa Sarah aliko byatubuulidde. Nsoose kutuuyana omutima n'empulya nga gwewuuba olw'essanyu eringi. Naye we mmaze ne concentratinga kubanga kitutte ebbanga nga tukitegeka. Ekitiibwa n'enkiddiza Mukama kubanga yakigwana. Ye Sarah alina obubaka eri abawala abagenda ebweru okukuba ekyeyo. Balina okwesiga Katonda okusooka n'okumanya kye baagala. N'okumanya nti ebweru ky'osuubirayo si ky'ogenda okusangayo. N'okwagala kiki kye bafunaawo bwe bagenze. So si kwagala bingi, abantu bonna otandikira wansi n'olyoka ofuna ekyo ky'osuubirira okutuukako. Kati awo mwena muteekeeko oyo kyokote kisingerayo.